kitufu nnyo, kitufu ddala. Omulamu tabulako kake, kyovola banga nyinimu abeera n'egganda lya sajja, ate ye omukyala n'abeera n'ensoza nnyinimu. Ayitirize nnyo okulya mu kyalo n'afuuka ekirinzirinzi. Naye mu bufu obwo, nze mbagamba nti ebintu bya mukire mukire, owenda akira ow'entumbi. Mwakigwa nvubu lwegulwana, lwezirwana, ate gwo lwegulaba ennaku. Sijja kubakandaaliriza wabula okubaako kye mbategeeza olwaleero mu kusomesa oba nga tusoma ebintu eby'enjawulo nga bwe tuzinga tusoma. Njogedde awo ku kigambo ekirinzirinzi, naye manyi nti nno bw'oba nga tolina kitabo olulasange kati otakula omutwe ogamba oba kyekiki. Omusajja ali ennyo mu kyalo, ekyo kiyige okiyigirize n'omulala. Okitegedde ekirinzi. Likey.